omuyambi w'omukyala gwe bayita Catherine Kusasira yasobodde okuba ate nga mubawulidde ensonga zonna nga bwe zatambula olunaku lwa jjo ng'omukyala gwe bayita Amina omukulu gwe bayita Balamu nga DJ Michael asobodde okuba ate yafunye omukyere n'asobola okuba ate nga yeetonze n'agamba nti ebigambo byonna byabadde afulumya byonna Catherine Kusasira yabadde abimugamba okuvuma omukulu gwe bayita Balamu kati ekiri mu WhatsApp group ya Catherine Kusasira birungi si birungi DJ Mike ali mu kwetonda olw'embeera nti agamba nti ne Balamu yabakase okuba ate nga beetonda wabula omukyala gwe bayita Amina amutegeezezza nti Balamu abadde takuyambangako buli w'obadde ogamba nti enjala ekuluma obadde ojja wa Catherine Kusasira n'akuyamba era Amina ebitini byasobodde okuba ate ng'ayogera ng'agamba nti omukulu gwe bayita DJ Mike nti bulijjo amuteekamu ebigambo okuba ate ng'ayogera mbu teyafuna nte Kasalina Kusasira ulira Michael beera omuntu ow'amazima obeera omuntu omukulu bwe kibanga kye boogedde nga kituufu Michael temulina ddiini temulina buntu bwo bwebanga osobodde okwogera mu kamera n'ogamba nti Kusasira yabadde akutuma okuvuma Balamu Michael mubeere n'obuntu bw'oba oyagala ssente ng'oyagala kubeera na ssente z'ozikuume nga zikubeeredde za mukisa mubeere bantu muleme kutuukiriza kiri kintu abantu kye bagamba nti abayimbi ba mitima mibi ba munanfuusi nti abayimbi babi mwavumanga bebe kuulu wano ne muvuma bebe kuulu okutuuka okwagala okumukola shi nga mumuwaayiriza musajja wattu n'abeensonyiwa Kusasira n'abasigazza Michael obadde okaabanga buli kizibu n'ojja mu maaso gaffe n'ogamba nti kino ne tugamba Michael okoze otya Michael okoze otya Michael tukoze tutya ne tukwata kye tukutengwa kye tusobodde ne tukikuwa ne tubeerawo mu mbeera yonna Michael wakeera lunaku wekka twabira babulabi ku TV ng'ovuma Balamu tetwategeera ki kyakunyiiza tetwategeera kiki kikutuuseeko okiwulira naye kati w'obanga olwana Balamu akutwala wa pulezidenti ate n'ogamba ogenda kwonoona Kusasira ekyo ekintu nze mba sikyaba mu makulu because ne Balamu kitegeeza Balamu omuwaayiriza nti yakubira essimu yadda mu kkubo wadda mu kkubo wayawukana naffe n'ogenda ku kkubo n'omusaba essente nga ssente teyazikugjaako Michael oba osobola okuwaayiriza Kathar ataakutumako nti genda ovume Balamu nga wajja n'okola interview wano ne tukusanga ng'oyisa abamawulire bo kitegeeza ne Balamu si musobya kitegeeza Balamu teyakusala ssente kitegeeza Balamu teyakubba Michael okuggyako gwe waddira ssente zo n'ozoonoona ebibyo ze baakuwa emmiliyoni asatu n'otandika okukola ki okubeera ng'olakinga ssente endala ezisigaddewo n'osobola okwagala okwonoona Balamu nze Michael jja ebigambo byonna bye nayogedde mu mmotoka nalabye nga mukutta amasimu gammwe ne njogera mbalabe nga mubizzaayo kuba olwedde mwe nnyini nga bwe mwabadde wa Balamu mwavuddeyo ne mutugamba ebibaddeyo Balamu waayina emitima emibi Balamu waba foosi nze fulufiga bwakoze atya bannange bino ebigambo okufuna si kwa bigambo si kwa yembeera bw'etambula omuyambi w'omukyala Catherine Kusasira ng'ategeeza DJ Michael byayogedde byonna bwe bavudde wa Balamu ate DJ Michael ne yeekyusa n'agamba nti omukulu gwe bayita Balamu yabawalirizza okwetonda n'abawa n'emmere ku mpaka bagiriire mu kamera wabula DJ Michael olunaku lwa jjo yategeezezza nti babadde bamutuma butumi ng'agamba nti Catherine Kusasira yabadde abikola mbadde sindikirizibwa abantu ab'enjawulo abatayagaliza NRM kugenda mu maaso okunteeka ebigambo mu kamwa n'okwonoona NRM nga baagala mpayirize mukulu Balamu ono era mukulu Balamu ebigambo nga bembigambye nsaba kunsonyiwa n'abantu abali aba NRM mwenna n'abakulu n'abatawagira NRM nsaba okusonyiibwa obubaka bwange essente zange nazifuna ezente nazifuna bulungi nnyo era mukulu Balamu tukolagana bulungi nnyo naye ebigambo mubijjeewo ate era temujja kutwawula ababadde banteekamu ebigambo mbegayiridde mukome sigenda kuddamu kwogera bigambo byemugendo byemunte obiwulidde Catherine Kusasira yabadde amuteekamu